Sumulula, team Sumulula ku simanyi bwenyinza banyonyo. Okay, TV works like this. Mutulina betulaba wano ku mpewo. It is Hafi, Seimo, Divosh ne Sulaiman Sebugwawo. Yes, please. Hurry, I'm doing some stuff. I just want to check on you. To check on me? I'm okay, my baby. I'm okay. How are you? Mommy, Terry wanted to see Aunt Munongo yesterday, but she wasn't here. You go and call his mom. Go and call the mom. Tell Aunt Alicia to give you Mommy Dora's number. Do you have it? You go and call her. You go and find it. Or you call her on Aunt Alicia's phone. Please close the door. Okay. So I was telling you, then there's Sebugwao sometimes. And then we have a producer who is, or who was, Dr. Quef. So, beba abantu, the two of us, three, four, five. But waliyo n'abalala ababeerayo abakola okumakinga sure nti nejja ku mpewo. I see you people, I recognize you, aba camera, mwena gye mbeera. I may not mention your names, yeah. But kanjogere ku abo. Eggulo nalabye show ya simu gwe mba nsembyayo. Let me first talk about Dr. Quef. Kati kyekyo n'abantu bano bonna nabasanga nga bantu bonna balungi. I don't even know what's about Dr. Quef, what's about Seimo oba Divosh, Naye Divosh, Suleiman, mwenna mwebale. Suleiman abadde mpya nga yakatujoininga ne from emabega mbadde nkolanga naabo. Thank you guys for all, because it takes abantu bangi okukola kyemulaba ku mpewo, lwakuba mwe mulaba Happiness Seimo, you assume that is the show, yeah, but it takes everyone's effort. Singa se Divosh tagenda mu field kola twekye oba Suleiman, kiina engeri gye kituzza emabega, And then to the producer of the show. The producer of the show is the brains of the show. Ebiseera ebisinga ffe kyetuleeta ku mpewo, it is maybe talent, nti omuntu akuwa ekintu osobola okireeta bwoti ne bwoti ne bwoti. I don't know how to explain talent. You all know it is God given and all that. Naye omuntu bwakugamba nti yogera kino, kikole bwoti ne bwoti ne bwoti, noki emulatinga n'okikola nga bwakyagadde, oyo omuntu gwe tuyita producer. So n'agattamu kino bingi nnyo, but I would want to say Quef is the best producer I know. Mumanyi bemumanyi, I know Dr. Quef Lukta. Thank you so much. Musajja mukakamu, nemumugjako waya nojja late, oli nakuba essimu nga it's late, oli nakola bwati, byonna n'abimira eri babosi bagamba kino, nahandlinga show package n'agikuba ku screen nga tewali ategedde tyoba tubaddemu n'obumuulumuulu. So Dr. Quef Lukta, you're such a great, great talented person that I have met in life, and omuntu omukakkamu, omuntu ali kind. And then Saimo Kawalata, my co-presenter. I have not worked with anyone nantegeera nga Seimo. Taliyo, taliyo. I have not. Ekisookera ddala, nalabye ebintu bingi nnyo ebyayogeddwa ku internet, naye abantu abasinga where I got emotional nga bagamba, "Bambi Saimo, bambi Saimo." Kati aba YouTube channel kwenkolera ne Kwefu bagamba, "Bambi Kwefu," kubanga bo ku mpewo balaba nze ku mpewo ne Saimo, badde tebalaba Kwefu. Naye bwe nalaba interview ya Saimo, kansooke kino nkyogere, Saimo, engeri gyowazeemu when you were speaking about what happened, I don't know whether abantu oba wabategedde otya. Nange nina bwe nabategedde. Nze nno ndowooza Saimo abantu olinga eyabategedde ngaabagamba. Of course bayinza okuba abo babaddeyo, because nange nabafunye ababaddeyo nga bagamba, there's someone that, imagine naye you people How can you be one person like this? You are in a fake account and you're putting, oba wawandise comment nogipastinga somewhere nga buli wosanga eboogera ku Haffy, you're putting one the same comment, same comment, because obwedda taking a time where they're talking about me, obwedda taking a time nensoma. That's why I took my time to give up my statement. Mwabaddeko abantu babiri. There is some guy called oba Sheriff oyo obwedda agamba, I'm not here anyway to care about negative people, but ekinewuunyisa, how can you put on going everywhere ng'oyogera comment yemu? So that person, lwaki nkireese is, I think semu naye yabifunyeeko, hence ye nalowooza kyeyalowoozeza. The one person obwedda agamba nti Seimo yanyambye okubeera kyendi, okubeera nga he was guiding me, he was doing what sirina kale bwongo bukola TV. It was all about Seimo. And then waliwo oli omulala Leon, simanyi, naye nga zonna fake account. Yo obwedda ntenda bwambalaaya nti BBS nagimaze ne Next Media ngenze nayo ngisavinge. Anyway, nebyandese si byebyo. You guys, you'll be fine, very fine. It's just kuba gwe ayogera ebyo, by the time you oyogera ebintu mu fake account, ekitegeeza you have your issues with me. So it is well. Why mbadde ngamba nti Seimo ayinza okuba abantu yabategedde bulala. Obwedda nti bagamba bambi Seimo, bambi musajja ate agenda beerawo atya? I don't think they were saying ogenda beerawo otya because it was my brains behind Sumulula. I doubt, kuba engeri gye wabadde oddamu, I remember when you explaining, she asooka nebeerako omuntu, then nenzirako era ogenda funa omuntu omulala. Kyenalowoozezza nti you are trying, if you get me wrong, you're my buddy, you're my friend, you also know I'm not coming here to say anything against anything, but that's what I thought. Engeri you're explaining nze mwekintu nze kyenalowoozezza, people are used to seeing us together, me and you, ne ku YouTube channel, seeing me and Quef. That's kyenalowoozezza. Era obwedda nesose obwongo bwange ne butakitwala nnyo, but those messages kept on saying, bambi saying, omulese otya, omulese otya? It got so emotional, like, oh. Kubanga Seimo, I want to tell you, gwe ne Quef, bino ebintu ebyajjawo nga Next Media njagala tebizze leero. The two of you know, tebyazza eggulo, tebyajja ku Tuesday when they unveiled me. You two knew, wadde nga Kwefu ye yasooka okumanya, because ng'omuntu ono gamu nosooka gamba ono. Eventually I also told you my biggest fear was not because I have never worked alone, naye okufuna oyo omuntu asobola okuncomplementinga nenkola kyenteekeddwa okukola. I think n'abantu kyadde balaba, people who work together, the duos, the Beatles have a concert, era buli omu ayina abantu bafans, balina ba favorites baabwe. Oli ayinza okubasinga okwagala Mr Lee, waliwo asinga okwagala Julio, waliwo asinga okwagala Bobby Lash. Those three boys could be talented nga buli omu wanaakuba yekka asobola otwabya, but ffenna twaba embracing abo basatu. Era ne omu n'amala abavaako, bwabala bayimbe babiri, tuyinza obutakyagala. Twalabako wano Radio ne Wizo. Nze nali oku 10 years of Radio and Wizo. We've seen them. Twawulira ku ndongo ey'amaanyi, time yatuuka nga bagala kwawukana, and naturally Katonda n'akireeta, Radio n'afa. Where is Wizo? Naye nga Wizo teyakubako nyimba nga ali yekka nga zakabi, teyazikubako. So I think that's what people were saying, they're going to miss the duo, the two of us. It had nothing to ono kavuddewo, oli agenda kugwa kuba ayinza okuba talina kyateeka. I doubt, I doubt. So don't take it that way. You are a great talent. You